gwe ulia Uganda jenna kuulira Buganda wabangayo omusade yayinanga femu ennene Bobi oyo yali wakabi mu Kampala nga walabikako bayita wamu n'ennubi naye ekyewuunyisa ku femu gye yali ayina Bobi oyo yali tapo wa musite nga n'oluusi abazungu we bakyalayo abakwata ku mikono n'abaleetako mu ghetto era nze okuva mu buto nayagala nnyo wenkulambe nga Bobi oyo n'olumuze namusalako ne mwebuuzisa nti okikola otya Bobi gwe yangamba oli kulobere nga nze femu gy'oli funayereme kutula muntu mulala obeera nga mwesimbu Museveni mukyawe Bobi gwoba ogamba nga abantu eyo tuni yenyini Madalesoni aba boda boda tugenda okweyagalira ku eyo nka Koli oyo gayi wa boda Bobi Wine yamutaddeyo ng'amusiima Olumuyimbira akayimba ako akakabi. Akayimba ko kabadde mwana yatudde mu ngoma. Sikajanja mwana omanyi? Bayaba nuupu bayina akajanja. Sikajanja lwaki ogamba bannuupu? Ate na bannuupu akatufa abana gonda abenaalemu bali bonga tebayina akajanja. Wa boda yakayimbye walabya ayambadde za nuupu. Era kipiki kya red. Nawe pichi zonna za red. Bujingo no kati era agenda kalipira. Amayi bujingo. Bwaba boda munoonyo omulimu gwamu. Lwaki muwana Bobi Wine? Olidde settlement ze yakoze. Bujingo n'atuuse okuloga. Kubanga kakati owa boda omuntu bw'akeera ku makya n'alaga obwagazi eri omuntu guba musango. Naye omwana yatudde mu ngoma. Amazibe engoma nnungi. Nange nasiimye. Era abantu bakola emirimu bano aba boda naye nga bali creative era omulala teyandibadde mu boda lwa mbeera gavumenti eno ngeri gye bayisaamu. Bwe kiri kubanga olaba abaana abasinga aba boda muze. Abaana abasinga balina qualifications basoma naye embeera yemuwaliriza okubeera nga ayingira omulimu ogwo. Era nze nvumirira nnyo omuntu alowooza nti aba boda bonna tebategeera. Naye nga omwana ye yatudde mu ngoma. I have a question to ask you. Embeera eno gavumenti yegireese. Of course government yegireese kubanga eremereddwa okureatingawo emirimu. Ali mutuufu. Eremereddwa ate nga abaana abasoma bangi. Kuba ndowoozaako nti wano ku Africa Uganda ze zimu ku nsi ezisinga osomesa abaana. Zino zimbabwe Uganda basoma ne bamala. Okimanyi nti omuntu atuuka n'agamba bannange sina mulimu naye oba oyinayo osobola okunteeka ne nvaako ewaka ndeeta. Nti kati ekizibu nti abazadde beewaddeyo ne basomesa abaana naye emirimu gibuze ate nga bo bavunaanyizibwa bwa gavumenti okubeera nga ecreatinga emirimu egicreatingira abaana kuba essaawa zino abavubuka bangi abaana afuluma nga bato kuba kizibu osanga omwana afulumye ku university ng'afuna degree esooka oba diploma ng'aweza emyaka 25 babeera myaka 22 so ndowoozaako nti gavumenti nayo tekoze kimala kubeera nga obuzibu bwe tuyina ofuna first grade awo omulimu guviireko ddala anti buli w'ogutwala ali mu ofiisi munnange nno emirimu gya kaakati si gya diguri wabula ekisookera ddala nti eri abantu abakulu abeeremeza mu ofiisi ekyo kikulu nnyo anti kati babuuza balyewa lwaki mubagoba anti kaakati kyekyo kye twogerako nti gavumenti nga ye batekoze kimala era ensaawa zino infact Uganda zizimu ku nsi ezitagoberera naddala retirement age etteeka balireeta lyagaana naye amateeka ga Uganda gaali gakozeeko kasita baleeta buno obujaketi mbwambala reflector saawa wa boda ayambadde ekisimuula kye reflector eringa kaleega so kaakati bintu bingi ebitambula mu Uganda naye gavumenti nze bayo nkiteeka nnyo ku gavumenti kubanga yetakoze kimala kubeera nga ebaga mateeka ate amateeka ne bagaba zitegakola so kati omwana omusanga mu boda si kuba nti nno teyasoma naye olw'okuba oluusi embeera nti atuuka esaanaga owaayi n'agenda ewaka n'atunda akataka ke n'atunda obukajjo bwe n'agaa nti kangule piki oba maama n'agaa nti omwana kagule piki kamugulire piki asobole okuba nga afunayo omutwalo olunaku. Owulidde Bujingo? Bujingo namuwulidde munnange. Ekigaleesa obuzibu Gashumba yasooka okuleeta emboozi y'amabugambo. Ntadde wano story ku makya Bujingo ng'agamba Bobi Wine yatuswaziza buswazi okuwaayo akakadde aye n'agenda ku mufu wa munnaabwe eyali tamwagala n'ayogererayo ebigambo. Nedda kakati Bujingo kyatamanyi mayi mu Uganda muno omuntu ali open oba omuntu ayogera ekimuli ku mutima tetumwagala. Sintalo za Bobi Wine lwaki buli omu avaayo amusimbamu olunwe. Lwaki olowooza ayogedde ku oyo ali naye kirala ky'olina okumanya muze
n'obeera nga gw'ofudde tekinkakatako kuwa mabugo kikakatako ate n'ekirala lwaki oba amabugo tebagasalira muntu nti ogenda kutoola emitwalo bwe giti oba okitegeera era Bobi Wine yakoze abadde agifusiza manya ya nkoko ate manya ya nkoko gwe wali olabyeko omuntu azimba ennyumba mabugo ye bugingo abanga asobola okuwaayo emitwalo oba bukadde 2 Bobi Wine asobodde kubanga amabugo nze bayirewo amabugo omuntu nenfiirwa ku makya kuno n'otampa amabugo tekinnuma kubanga just bwe yagalire amabugo ze sente omuntu zatalina nakyasobola kukola muziba zakulya so kati Bobi wabanga yatodde ezo zyasobodde tomukaka ate n'ekirala Bobi Wine abantu bayinza olowooza nti alina sente ayinza okuba azirina naye n'obuvunanyizibwa kyolina omumanya moze gyokoma ofuna sente obuvunanyizibwa gye bukomokola kati abamu bagamba mukodo ate mukodo abantu abamulina alidde tabawa ate omukodo yandibadde atoola esente ze yatodde yazijja mu kibiina bugingo bantu bameka beyakayamba ayamba bameka bangi ate bangi kati Bobi ye buli bayamba agende nga abateeka ku gundi ku mikutu nti nayambe gundi kyeŋŋamba ekya rastapio okuwayo akakadde akamu kimala amabugo tebagasala kyenkugambye lasita ne bwatandiwaddeyo nze sandi munyenyezi olw'ensonga yagenze n'abakubagiza era n'abeerawo ne mu kuziika kyova laba katolo gundi tambula ebirudi yagamba katolo bwamba tagendangako waabwe naye era teyagenze oba okitegeera kati teyagendayo ali n'ekirala omuntu kyalina omumanya omuntu bw'afa aba afudde oba oleese obukadde 100 oba oyogedde ki tagenda kudda tagenda kuwulira kakati bugingo obuzibu alina nti avudde ku mulamwa oba okitegeera kyakiyingiza kafuuse katuuti ka byabufuzi kuba kati Bobi Wine ye tumumanyi olwedde munnabyabufuzi bugingo naye esimbewo tumanye nti munnabyabufuzi ajja ayogere nti yetabe maki mufo ky'okubeera ate n'akola kinayogera kuba siraba kigatta Bobi Wine na bugingo waliwo ekibagatta oli wa gavumenti kati ono ekitegeeza gundi yalagadda side bugingo aveeyo atugambe nti kati nze ndi wa NRM oba okitegeera kuba Bobi Wine tumumanyi ng'omuyimbi bugingo si muyimbi Bobi tumumanyi ng'owa NUP bugingo si politician pastor kyekibagatta nekyo ekimuleeta oyogera ku nsonga ze azogerako ng'ana ate kati ng'omusumba banaye era simanyi nakumanya Uganda eno kati ng'omusumba watandika ddi okusalira omuntu omusango why don't you walk your talk kola kyo in fact olina kubeera nga okola kyogamba bantu bawokera ku makya n'osalira Bobi Wine omusango kiba kitegeeza nti toli pastor kuba ne mu kanisa mulimu abawogera Bobi Wine mweba anti kyenkugambye era kyenagambako nti omuntu yenna ng'olina abantu abakugoberera olina okwewala okusala oludda olina kubeera neutral abasumba objective abasumba abamawulire ene public figure unless ng'ovudde mu lwatu n'ogamba nti nze ngwa wano oba okitegeera kati bugingo kyatamanyi nti kyakiye gyasumba abantu mwe muli abantu abatalina mirimu mwe muli abaana abaasoma naye nga emirimu gijjuddemu bakadde oba okitegeera gavumenti gye tugezaako okubeera nga tulwanirira ogamba nti kakati badde ogamba ku nsonga y'ogezaako okukola nti omuntu yenna bugingo kyalina okumanya pasita nti abantu banyigirizibwa tukirize tugaane kuba tosobola kuŋŋamba mubaddeko emyaka kumpi 3 endiga ezo ze zireeta ebirabo by'otoola n'otwala muki oba okitegeera Bobi Wine sente zitazijja mu ndiga kati gwe okimanyi olwedde nti endiga zawe era zijja kuleeta ki sente yawadde miliyoni 5 zekanandiga zezazisonze mu kaboksi bwe kiri yafuna sente ya buli kana yabera sure dinti abasumba you business nga Bobi Wine tajiyingirirangako kubanga ennaku zino amakyaki gafuka business TV ze bakola akola TV abulira kigambo naye mobile money namba ye muteni nezava ko bagana ebinusu ngani pasana mutebi nti obinusu beera wano olukumi beera wano eno anti okitegeera alikomawo so kati rasta bamuleke abasumba bekola bintu wala bekyawade kufanero basabidde bakazi bokka nga teri musajja n'omu ebyanda ebitiribuza amabira oli yagenda kugamba baana bantu basiibe enjalambu bagende wa Katonda n'abatta so kati neno batuyingiridde neno bali mu kuyinga kati obuza omuntu nga pasita nzanjigireyo akanyirire akalaga mu Bayibuli nti omuntu bw'afa olina toola amabugo ga ssente bwe ziti ne mu constitution ye Uganda
constitution si kyekikulu naye akkiririza mu bayibuli atubuulire nti musula bweti olunyiriri bwe luti kyawandiikibwa nti omuntu bw'afa olina kutoola mabogo ga ssente bwe ziti awo nja kunenya Bobi Wine ne bwe kibanga tekiriimu agende yeetereza omanye abantu abamu banywa nnyo ate balya kitono okunywa kubi ate oyinza okuba onywa nnyo naye ng'olya kitono oyinza okuba onywa amazzi n'ebisigadde omanyi buli oba ng'onywa nnyo n'olya kitono obwongo butuuka ne buvaako okitegedde akitegedde akoze ki era akitegedde akubire mukama ki engalo ez'amaanyi amukubira engalo ez'amaanyi naye rasita nze mwebaza ku kye yakoze kasa yawaddeyo amabugo naye mbugwasoose mukaka nnyo ekyo si kyekikulu ekyo kisa ekikulu nze rasita kyemwagalako ye muntu ayogera ekintu ekimuli ku mutima oba omukyawa n'omukyawa ate rasita talimba yagenda okwogera ekintu nga ki omuntu omanyi ffe tulina ekirowoozo mbu mmoze bw'afa tetulina mwogerako kibi ewaani lwaki bw'oba wakola ekibi nga wafa lwaki mba sikyogerako ekyo tukigaana ate lwaki mba nkwekereza lwaki mba bw'oba nga wasobya omuntu kuba amazima gali Bobi byonna bye yayogedde byonna byabadde bituufu byonna abamu ne bamufuna bubi oba okitegera ate n'ekirala moze kyolina okumanya twalinga mu kiraasi nga ffena omusomesa y'omu atusomesa ng'akozesa olulimi lwe lumu lwe tutegeera naye waliyo abaali basemba waliwo abaalinga bakwata ekyokubi n'abaakulemberanga ekyo kimanyi ekituufu naye nga musoma byebimu Bobi Wine yayogedde obubaka bwe nga tuzze ku bubaka naye eriyo abaabufunye obubi naye nga yakozesa olulimi Oluganda ffena lwe tumanyi ne bamufuna abamuki kyekiki kyenagamba nti si kubeera nti mwena mwali mu kiraasi ensonga lwaki olaba nti mwalinga mwena abasemba naye nga mwena mwasoma byebimu omusomesa y'omu sirabaasi y'emu na buli kimu no balaba yaliko amasannyalaze g'olina okubuukira ani Bobi ofunemu kyolina okumanya Bobi Wine obeera ku kintu tinobula byogamba abantu anti kati n'omuyembe ebiseera ebisinga tebakuba muyembe mubisi jjinja era bakuba gwengedde twalinga bato nga bw'oba olabye omuyembe omwengevu tokukasukira ejjinja omubisi ogwagaza kitegeeza wali ebibala wewabiriki abantu bagenda wonna era nga maliriza nga nti pasta bujinga ekintu yeddeko ate gakyali mabaga gano ogenda muleetera nja muleetera bw'atesonyiwe lasita kubanga teri amabugo tebagasalira muntu kati fe abatawa anti fe tetuwa anti kyekyenkugambye nti oli waddemu obutatola amabugo oba ogatoola kubanga ekigaweesa omulama gw'amabugo kuyambayambako birala naye era abamu bagabba n'ogabba si kyateeka nti amabugo gagenda okugula ebikozesebwa ewaka kuba Bobi Wine se yeyamusse ne weeba yeyamusse tekimwakatako okubeera ng'akolaki ng'atoola amabugo kakati Bobi Wine tugambe nti ye muntu w'amaanyi mu ggwanga eyatodde ssente entono nalabye ababaka batodde emitwalo 15 ate nga babaka bunaku bafuna allowances babba ssente za constituency zaabwe tebalina kye bakola sitting allowance Bobi Wine takyalina mulimu alina omulimu bamugana okuyimba mukyomulekerawo kiremerako ennyo yeri dovo yakulira ababaka abanuupu abali mu gundi ateko omulimu gomanyi ssente eziri Bobi Wine omulimu gwe kuyimba ne katakyayimba ye musajja mumusuubira era yeevudde wala akasente ako mulina okumwebaza ennyo kubanga yeefiiriza nnyo musajja aweerera abaana alina baganda alina ki Aisha tokubye nnyo agale mazima mulaga mbu Bobi Wine talina ssente talina mulimu talina mulimu ayongere okugoma era bugingo yawaddeyo nanyokulu ndowooza era bugingo alina okumwebaza nnyo olwokuwa yakakadde tugenda kamuddiza nti temukamuddiza kyekiba kirungi naye lasita bamuleke lasita talina mulimu by the way on a serious note rasta talina buzibu yawaddeyo kyasobola waayo ssente ekuvudde ku mutima temukaka bantu kuwa mabuto nze saawaddeyo ate nga Kato yali musajja wange nze Kato yabadde mwannyinaze naye saatodde mabugo ate tekinkakatako era simanyi na muntu yaleeta bintu bino bya mabugo omuntu oladde afudde bagaba gagenda kumuzza edda kuyambayambako okugula buugi kimpole kugula kimpole so kati bugingo yandibadde yeesonyiwa lasita mayife abalasita ate tuli banyiivu nnyo saa zino bye tulowoozaako bisinga bugingo tuviire ku lasita waffe wama lasita nze nkwebaza kubanga
sente zo wazijje wala musajja talina mulimu. Kale tubadde tukubaganya birowoozo ku nsonga za Bobi Wine oba Boda abo bali more than creative era ekintu kye bakoze rasta yabakutte n'abanga abawanikayo nagenza okulaba posting eri mu likes emitwalo gumu n'ekitundu likes mitwalo gumu n'ekitundu views oba zibadde mitwalo 10 mu nnaku nga lunaku lumu so wetutuuse naye nga mbebaza okubeera nti mutambula naffe ku Megatron tugamba nti nobeera nga osubscribinga likinga ate obeere nga osharinga amawulire mangi gakyajja ku Megatron n'amala ge twataddeyo awo mangi gwe just bumala okulaba wano genda obeere nga olaba stories endala ayagala okubeera nga olanga naffe enamba eri 070775 03 leta business yo abantu emitwalo 3 n'ekitundu babeere nga balaba biki byotunda muli omutudde business zigwa ziddiba mutunda biddiba jja ku Megatron obeere ng'olanga bituba bigule nanga gumu abantu ne beeyiwa ne tugamba lwaki walanga nga ebintu by'oyina tebimala yes subscribing liking ate obeere ng'osharinga tukumane stories endala nyingi nnyo tuva ku mukutu gwa Megatron ffe toyo kubeera nti atukuweereza